Omuzeeyi ono Philip Katabalwa gwe twakwikiriza mu kifo wano mu Kampala we babetingira naye agamba teyagadde kusubwa mukisa gwa kwefunira ku ssente ng'asiba ku mipiira egizannyibwa. Byannema naye bino nfuna mu ssente. Balimba. Wano osobola okufuna miliyoni emu, osobola okufuna miliyoni ebbiri. Wabula bwe yategedde nti tuli b'amawulire neebuzaabuza nga azze okuwummulirako wano. Wabula biba byakuzannyira passing time, nesigamba nti ndyawo nti nze kufuna ssente. Naye abatamira omuze guno be twasanze wano bategeeza nga basuubira okuyola omudidi gw'ensimbi mu kaseera kano aka World Cup. Azinga nze ngamba nga wemba sinalya mmere nsooka siba kapapula kano nina mopo egamba kuba saasoma naye Katonda ayinza okuleeta laawo ky'ensi nembetinga emipiira nga 8 nefunamu ssente. Newankubadde nga wandisuubidde ekifo nga kino okuba nga kijjuzza wetuukiddewo kibadde kikalu twogeddeko ne bannannyini kifo kino batugambye bizinensi eringa ebasaze n'olaba wano ekifo kikalu abantu tebaliwo bannannyini waakyo batutegeezezza nti balina essuubi gye bujja nti abantu bajja kujjumbira. Nze mbadde nsuubira eyo mu maaso kuba kati emipiira giri unpredictable tebanagitegeera bulungi nti tetambula bulungi olw'ensonga nze ntunda wano fixture naye mbeera awo nentuula nga siraba bazigula. Mu kaseera ke kamu abagamba Uganda abalwanisa omuze guno baliko okulabula kwe bakoze. Tukyakubirira abantu nti tebalema okutunuulira betting oba gambling nga business basigale nga bagitunuulira nga leisure kantu ka kwesanyusaamu kufunamu netotunda bintu byonto ogende gwobifuule business. Mu kusoma bajeti y'omwaka gw'ebyensimbi 2014-2015 olunaku lw'egguro, minisita w'ebyensimbi Maria Kiwanuka yategeezeza nga balinyisiza omusolo ogugibwa ku buli muntu anaasiba ensimbi n'awangula. Ivan Kimuli Kigozi, NTV ku ssaawa emu.